wadusembe dewa no nga omwabuzi wa president kusonga za ghetto eh baga antibitiba babi ye abasajja baamukutte mukwata buli omuje yagambye nti nedda iyo omusajja omulema aye n'omukwata nkwe gamba nga agala okulwana nedda kyabadde kibi nnyo naye nga mawule genfunye nti okuva wa mama ghetto mukyala Buchaman angambye nti embeera egenda eterera nkizaamu ku ssuubi era nga n'abawuzi ba president abapebe yakalonda kusaasira fulufiga n'abala baga nti ensonga eno bagenda gihandola okulaba nti kiggwa bulungi nnyo banagihandolinga batya nze abasajja bano bamanyi balina effujjo naddala nga bamaze okuteekamu ki yatugamba nti yakola ki kinywamu kati tosuubira nti ono gaye yatandika olutalo omwe bagamba nti ensobi ebbiri tiziba ki tosobola kukola nsobi naye n'okola nsobi nemusobola nti mujjafunamu ekituufu no nti omu kati ekyabaddewo RCC agamba Buchaman yabadde mu nsobi Buchaman agamba RCC yabadde mu nsobi so ate ekirungi bona bonna baripotinga omuntu ogwo pulezidenti Museveni bajazitulamu n'ekyo kiggwe Uganda etambula egende mu maaso amina naye nga tebakulimba nti yali ekintu ekira kitambula oba ekitrendinga nga emboozi y'omugenzi Joe Paul Kafeero tebakulimba wekuba kuzuukira ye yazuukidde enjawulo eriwo tetumulaba bulabi naye yazuukidde kuba yayogerwako bulijjo yita ne bamukubuuza ki ekigenda mu maaso banaziikula tebaziikule omanyi bali abaagala okuziikula bali baateekawo nti olunaku lwaleero ekirina okukolebwa naye tetunakakasa kuba okusinziira ku musawo wa poliisi alina okukwasaganya ensonga ezo yadde ng'alaga nti bintu bizibuzibu omanyi balina okukkaanya nga famire n'ekyokubiri balina okufuna obukuumi obumala sayidi eri bayinza okugenda emasaaba ne bakolako olutalo kati bikyali awo baba tebaziikudde ate mugamba nti ate nabo nabo batukoze bubi nedda bino ebintu byakukkaanya bakikole mu buntu bulamu bakikole mu kukkiriziganya kuba kye baagala kye banoonya kyakugatta famire eno okuba nti eri bumu Ivan sooka mpe ku by'obugagga by'omugenzi Joe Paul Kafeero kubanga ebimu ku byogerwako byabugagga bagamba nti bano abaagala okuziikula omugenzi mbu CDN enga bagamba mbu sindaga buntu mbu byabugagga byebatabula kati DN eno mbu ejjiramu lyeri naye bannaye ddala omugenzi yasigaza ki awo woolabaawo sookozeo katonda wali emabega woolabaawo awo nno baatunda wali erweza bitundu byekajjansi awo baatundawo ku sente na kati ensiakaanya abantu zaali ntono zaali zimala zaali ntono zaali zimala naye ngaawo baatundawo woolabaawo abaana bano bali kuki ate ngaago oyinza okugamba egaali amaka amakulu ge yali alese neddayo no mu kibuga gitwali tuwangala naye kati bwe tuyingira ekyalo Masaba sayidi eri enkoko njeru ago ge maka ag'omugenziyatandikirawo si we yatandikira nno yagenda okufa nga maka galabika bulungi gagabeeyi nnyo ku kyalo wali eri maka gyegali enkoko njeru Masaba wali eri kati ebyo ebimu ku byogerwako mbu tebaagala bitwalatwala ebyo abaana abo basalira musango ki abantu balina musango nja kubulira mu maaso gwensalira omusango njamu kubulira abantu balina musango bona benyini kati enyumba y'omugenzi gyeyatandikiramu yarabbi Joe Paul Kafeero omukulu sempi gyatonda yagambye tumuyite nabbi kubanga byonna byeyayimba bituukiridde ebimu byatuukiridde ng'akyaliwo ebira bituukiridde ng'afudde ge maka geyatandikiramu ago naleko agenda mugali g'olabye getubadirwakavaako twongereyooko katono kati nako bagala katunda buli kimu bajja kitwala kati eryo ttaka eryo liriddawaliringoko njeru Masaba eryo nayo ttaka waliwo ettaka libaalizingako abalimi b'ebikajjo gye tugendako libaalizingako abalimi b'ebikajjo eryo eryo nayo lyayeta ttagali nga bagamba nti baalizinga ettaka era omukyala oli bisirikirwa yali munywanyi oba muganzi w'omugenzi lyamuluma nnyo kati eyo nno mwebamutereka omwo bamutereka omwo kati simanye baba batundu banawo batundawo nawe wajja kuletaawo ekyapa omanya kirina ekyawo lisirikirwa kirina era yatugamba nti omugenzi yamugamba nti kino kyo kikuume tokitanga bali bagenzi bambi okumujjukira bandibadde bekuba mu mutima ne bakola n'amaanyi gaabwe ne bava ku bintu by'omugenzi babyesonyiwe kuba bakuze kuba bakuze naye buli omu alina ensonga lwaki aga nti baziikule oba tebaziikula kaakati nga tuvuddeyo eyo twafunye omu ku baana b'omugenzi Swaziniga ye agamba nti yasikira taata mu kuyimba wagamba era omu ku baali batunuuliddwa nti ayinza okuba omusika naye ng'omusika gwe baalonda omusika yatuuzibwa n'omusika gwe bagamba nti gwe baalonda banjawulo
Netu jagena na bechika chivasa lao. Kwa batuza Martin Kafeero. Ngo musika. Wadebaga mambu Simon Peter Kafeero. Ya ino kusika. Swazi ni gono. Watu wanyumiza mkuna ye mbozi. Mpamvu wanvu. Na watu wulia kumusonga hizigenda maso. Ziba gulumbi. Ya. Chia chidea chigenda maso. Chigenda rachi. Na gamba. Awagira tawagira choku zikuruwa. Soko tuwe Swazi niga. Mimi kwana bechika mkugambie babubi. Babi kakunzanyi wali walimba. Jibaka lizate nga babubi. Tune fuse tune ye. Wajibuli tune ye ni wajikole de musini waji. Tune ye najikole de babao. Machi ndiye. Bonyo nyola papa divayi. Menzo vuta tegera. Alo papa misachi. Waliyo papa mwotitata mtata. Eliyo papa studiozi. Eliyo papa fuwe mele. Yoba ya studio kati wala ba eh. Chuo ni kuma ya tina jikole demo studio. Kuwanga. Studio ya papa. Echiso kire ndara. Echiso kire ndara mazini. Chuo ni evi ndubi kuwata kubibaku. Chituangi. Chitegira. So sagala nyoku involving ama nyaku watu ni hizo. Kuperinga hili. I am a Swazi nigga. Na soo kire yukube ndongira ya mwami ya soo kukumba kufuti ni kuchukuba na ye Kumi ya ni nduzi zembi hii mbibanga jini Baida unu wabandu chepata ni namanya na kumanya Ulu imba lwakuwa katuluwa vili demo time ya Nero ulimba na luimba da Ulimba na luimba da only that wali kufu demo Ila ni nomukulu jeseka vili na chumanya Nalini nukumadifu na aluteka mmoto kai na aluuliza Gevitu vino vita nzutusu mbua na hindi ya kaimba kangewa kwa kari kulo budgeti yao yusi edewe kari kandema Nenga ze chidumba nite mmutu nga rupa yuri gira kati Doza wakabantu wa bata ya tune ya fusa tune ya yuwa Wajibuli tune ya ndo wajikole de musimi waji Tune ya najikole de kwa wapapao ya machi nge Bapi ya be mikwano bapi Panunze bata mikubanga bapi mu famile ya Paul Kafeero bameka abayimba manye Swazi eliyabala omanya buzwo buliwo ndi Kafeero yakuza abana banji ate na abachala banji bamusibanga abana nebo nabe yakuza so far Swazi ayimba lona balaba bavudenga kana obayimba okay kati nga odde oluyimba lwagambye ndi babbi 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 omanya bayimba ko bana bagalo abagwa twale mali omugezi so ye agambye obako obubwe kabuyise mu luyimba kuvumirira bigenda maso okay Nenga Swazi niga nga omulide tansi na luyimba lweyaka yi yakumbereriwo bigenda maso ewaabwe Swazi niga oyo era ayongedde okunyumyamu ko naye biwanvu ku mugenzi ne ku famire mutuwongere Saidi ya misirikiriwe na Saidi yo sobe Wali Saidi dewali abintu bya jamu Saidi anyway kati abantu nga yachira bagoge mazima goyogedde dwaluwa yagalo kujayo okufura kayikuzi Waluwa atayagala kwefura kayibuzi. Chitegeda. Kati mama ya atayagala kwefura kayibuzi. Nange sagala kwefura ni kayibuzi. Bakayibuzi bano bagamba. Bawakanya obusika obuliwo. Abamu batubuuza ko nga bannamawulire. Ne bagamba nti Swazi gwe walina okuba omusika wa Principal Job Kafeero. Nze kikyamu ndowooza okumusikira mu ndongo. Kubeera gye nasikira. Kyokka ddala omwana omulala afaananya muzeeyi ku kikolo. Nze kye mmanyi kuba muzeeyi we yagenda okuviirako rest in peace father. Naye nga yali eddaame lye baatusomera lyali liraamira mukulu wange Simon Peter Kafeero nkola ki? Osika nze kyonna kiwulira bulungi nga balisomye walimusota gina eyo era nali mukulu ng'antegeera bulungi. So kati bino ebintu ensobi yaviira ddala awo by the way problem yaviira ddala no yaviira ddala ku muntu yakyusa kintu ekyo ekiraamo baakyusa kikyusa kikukikyusa nti kale newankubadde kale kikyali valid kitegeera nga bamu abazze babuulira nti yakiwandika ku ssaawa esemba but then yakiraama kyekinyusa ekyo nti ekituufu omusajja yagamba bwati bwati gwe n'okola otherwise ebintu bya mugenzi eby'obugagga bitundiddwa
ebisinga biji wakati bwo kubanze nganga ebisinga mbanja ka kumanya kiki ekibatabula enyumba erweza yatundi kiki ekira kati kanjogere ku nyumba enju eyo ekutunga kwayo kwateesebwa emiti nga buli omu atudde era senga wange namulabe ku ttivi n'akyogera lunye tino baatuula mu miti ngaotunda enju eyo so ndowooza ekyo nkitereezezza okutundibwa kw'enju teyali opugundi yange tekwa idea yange nze nga swazinigga ekyo nkitereeza nkitegeera tebangako idea yange ng'omuwulidde zeze ensonga z'omugenzi tujja kwongera kuwa ensonga ezo naye nga kyensobola okugamba essaawa zino gwe oledi avudde awaka noonya bukedde w'olwaleero munyuvu alimu buli kimu ekikwata emasaaba ekikwata ku famire buli kimu ku nsonga yapa kafeero tumukusensu buli kimu mwekiri nusu olu lukumi kwekwata kopi ya bukedde abasinga mwekyo muganda wange nkubuulira nga tuvudde eyo biniganta kiki biniganta omanyi naye ayagala kukola ga kafeero kwagala kuzaala baana baleke ku nsi nga tabayingiza kika oyo yagwa naawe biniganta wagwa kati biniganta ensonga ze zongedde okulanda oluvannyuma lw'omwana muwala Fiona Kakwasi okuva enaga nti biniganta yamuzaalamu omwana omwana awezezza omwaka mulamba biniganta tabalabirira aganya okuyingiza omwana mu kika aganya okuwa omwana erinnya minisita nakiwala kiyingi awo abaayingirawo minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'abaana abaayingirawo yayingiddewo dda n'agamba atya biniganta bagenda mukwasaako omukono gw'ekyuma yonna gy'oli omanyina mukuliraku akasimu ennaku ezo n'adda mu kubalaata bw'aba amawulire simanyi mwantama ate simanyi bwe tukola ennyimba ennungi temuzoogerako bwe tufuna ebizibu ninaffe sifa babasudde mu bizibu bino ate tewali ayagala bizibu kujja naye babizze oyumana ejiyinza otya mukulu biniganta so minisita nakiwala kintu amufunye ng'ayogera ku nsonga eza biniganta ezigenda mu maaso nsooke nkuwabule mukaawo ate nekyayibya si bizibu omusajja yatondebwa okuzaala ne amanaji ne ina kumanajinga bana be a very good wachiri talina buvunangizibwa soko dobini ganta minister nacho walashinga muogerako obuzero wanina omwana babayi kapini ganta yanzala mu omwana na musunawo tamulabangako tatuwa buyambi na masimu ya gablo ya omwana wa Kakwasi Fiona mutegeddeko era nga etteeka bye litulagira nti nno taata w'omwana asongeddwamu olume bw'aba nga atakakasa era nga ayagala okufuna obujulizi obusingawo okulaba nti taata w'omwana era nga amwegaana tugenda kukebera endagabutonde y'omwana wa Kakwasi Fiona era tukebere ne taata ayogerwako era amaze okuwandiika ekiwandiiko ekigenda omutuukako ekimu bakuntumye tumujeko ebizibiki oluvannyuma nga tumaze okujja ku by'omwana era omusango egunamuka muvi tugende mateeka abalereze ndozi omuwulidde sijja gattako engoma enene weyingirawo mwenga musooka mukakkana byonna tujakuba tuyatuusaako ebya biniganta nga bigenda mu maaso nga tunnava wano wala omuwaana muwala muyita Prit Alma oyo kigozi yalese ensasagge yasudde ande eddalu ono ande waffe olumutunulako bwati aya omanyina yangambye yankubira akasimira nga nti owaaye Spice Diana azze wano ne mugaa Spice Diana manager roja waali nti nedda nti azeeka ne mugaa tekisoboka ngenda okutuuka nga gwayogera ku Spice Diana mwana muwala ono mutuufu afaanana ne Spice Diana ate mbwe agaliwo mbu baali ba mukwano ne wabaawo mu producer omu awo yajjawo wakati awo kakkanaga baawukanye mu mbeera ki nabatakwegamba nti yali akuba wonna mu mbeera ki Spice Diana eyembeera nja giddako next time naye ngaekiriwo omwana ono agamba nti banaye ababisala mukendeezeemuuko waliwo abagamba alina biifu ne Spice Diana agamba nti sirina biifu ne Spice Diana naye ate ekimunyiiza be bagamba mbwakoppa mbwajjira mu kifaananyi kya Spice Diana agamba naye ajja bibye mu musonyi we naye oyo alabikanga efo efo ogimanyi ekyokulwanyisa project oyo ate kati enjawulo eriwo Spice Diana yakolamu kati alina kasente kati ate ono bambi atandika butandisi sooka omutuwe oli katiko kabala songeya songeya baby kwata wano amanya nedoboozi bampita Pretty Alma Kigozi by the way tewali kyabaawo wakati wange ne Spice just that nti Spice ng'omuntu yakikuba nga enjogera ya buli ennaku zino weeri nti yakikuba bambi n'afuuka busy and you know
tewali nge chamani. Nga mwaliba mkwano? Ya, tuwaliba mkwano. Nga nga project mwagazi kwa saganya mwena? Aa, nida, nida. Project twazi kwa saganya nga fenda. Tuwali nga mkwano nga bomanyi nga bilo mayagaliza mwene. Ona kubila komne na mgamba. Ono walo kadiru, no mla na kubila. Ono walo kadiru, jangu tugende kwe bati. You know, as young kids, abaye na just passion. Na ye, nafuka bize bambi. Mkama ya myamba. Echiche na chukubilao. Sanula ya namukubilao, you know. Na hitting and then. You know, na kusula wo. Tayansula wo. Ugeda ya bantu nenze. Nze nga Alma. Sichitwa la we ncho. Nde sina buzibu kuspaisi. Uba yuna yemu. Endabika. Estai linda. Okakasa. By the way, we are trend. Ya spice. Not really. No, spicy nga yomu yimbi kwe gomba. Katichoga ma spicy nga ya inayo trendy yembu ya spice Diana. Trendy spice Diana. Nanti spice. Music industry. Diana, yeah, creating a brand. Where are you? I don't know. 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 Like simwe goma mbonga mu industry mbai look up to her like nze shitufu when so ke dokulando zizana spice ku na ida girasi za yambali girasi fanana ngo enei sabuliemu tweka tuli ba Luganda mu Yesu ngabe chine chilala be mikwano mba mfuka ba Luganda but nze mu industry ya Uganda ne gombo mchara gwaita Cindy Gemazima, she's the only body I've been looking up to. However, ntinaba yimbi abalala banyimbira bulungi bambi. Nenga ibyo bibagamba mbunyambala glasses ya Spice Diana. Spice ya bayo na kola glasses imbuzi zembuzi no za Spice Diana. Olabage chigambo Spice Diana ku mi. Nze went when birthday from scratch. Paka wendi era naba manyi bati we manyi. Sichusanga ku kala, sichusanga ku njogera, sichusanga ku this is just